Babuzaako bamikwano omugamba mutya kansibire buli omu gyali ali bulungi. Senga nanyini birungo, senga w'abaserebu. Mwebale okulaba, mabiriza hapo products, mwebale okusubscribinga, mwenna mwenna mwenna. Olwaleero ngenda kwogera ku kya omukyala nga bamuzina n'aleeta pupu. Bannaaje, kintu oyo kibi, kya buswavu nnyo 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 nnyo. Naye ate ekintu ekyo kiva ku ki? Kiva ku basajja abazinenya abakyala. N'omuyingira munda n'omusogga n'omusogga n'omusogga. N'ekiralako kiva ku mukyala nga talina mazzi. Kyokka ng'omusajja ayagala amazzi agakola ki? Agasammukaaga ge agayiika ago omusajja agagala. N'ogakako omukyala njagala mazzi, njagala mazzi. Kakati omukyala oyo mu kwagala okuleeta aga amazzi, jjukira gaba gamuluma. Munda aba agawuya naye nga tegakola ki? Nga tegafuluma. Mu kwagala okugaleeta ne yekkama. Bwe yekkama n'obubi ne bukola ki? Ne bujjiramu. Okitegeera? Ne bujjiramu. So njagala kino kigamba basajja nti gwe wenna wenna alina mukyala wo nga wali nga bulwobeera naye aleeta pupu aleeta pupu omukyala oyo omuzina nnyo omukyala oyo omusaba amazzi ate omukyala oyo aba mukalu nammwe abakyala muli bakalu mugezeeko okunoonya amazzi mugezeeko okunoonya eddagala lwaki obeerawo nga teweefaako sajja natuko okusaba amazzi n'otandika kwekka mu luvannyuma ate olugira n'oleetamu pupu olusaba mubateera emisulo mulekeraawo ebyennaku zino tebakyateera basajja misulo omusulo woogutaguunya gwawukana n'amazzi omusulo guwunya ate pupu wajja mukwano kiba kisusi oswala obeera mu kirooto kya ntiisa n'omusajja bwe wabeerawo n'akijjukira nga mukyala wange yaleese pupu kibi nnyo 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 kibi nnyo era gwe omukyala ali eyo oluusi baba bakola kikyamu ekino ekyokuleeta pupu omukyala baba bakugobako abantu abakwagala nti buli musajja yenna yenna gw'obeera naye oleete pupu oyo akudduka emisinde jjukira waakiraba omusajja otakola ki tadda ne waba akwagala nnyo kubanga kya ntiisa tekirabikalabika mukitegeddeko ba switi so bw'oba olina ekintu ekyo goberera ebintu ebyo wammanga bye njogeddeko bigoberere kiba kizibu oluusi nga baakikukola kuba musajja kuzina nnyo n'okwekkama amazzi mukwekkama amazzi n'oleetamu pupu omusajja okuzina nnyo n'akutuuka eri munda wena wena n'osensebuka n'oleeta pupu sometimes bano abakyala bye bayita mu bubina nga lye kkuba omusajja lye alina oyitamu taliraba ayita mu kabina oba tokyasibwa bwe kimu kikola ki kiyita buyisi kyekiringa n'omukyala okufuuwa ng'omusajja akuzina n'ofuuwa n'otaggaaza omusajja aba akutuuse nnyo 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 aba akukonedde eddala eri n'oleeta akakka nga kaviira ddala ddala dali wali eri wenyini nyini kuki ku kinyusi so bamikwano ebikolwa ebibi ebyekikula ng'ekyo tubyewale kubanga biswaza bireeta ensonyi okwena okulaba ng'omuntu kyayagala nkuddamu kumulaba buli womulaba ojjukira kiri eri ekyabaddewo okitegeera ebintu nga bwe bityo so mukwano gwange ali eyo ogendera nnyo ebintu ebyo bwe kiba ekintu kino kikutuukatuukako ng'oleeta nnyo pupu jjangu kuwa eddagala kiba kikyamu nga baakikukola oba si kyo twogereko n'omwami naye ate kisobola kubeerawo mirundi na mirundi mirundi na mirundi ng'omusajja yakola ki yakireeta tova ku mabiriza hapo products subscribinga sharinga mbatumiddeko mwenna abandaba mu nsi zonna ez'enjawulo mbatumiddeko omusajja atamalaako alina kasayizi akatono omukyala tolina mazzi tewagenda wanakakande eddagala weeriri jjangu nkujjanjabe 0704737114 kugenda okuyita 0773369151 mubeere bulungi mweraba.